Neesiimye okubeerako nammwe. Eno ya lipoota y'embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga kivunaanyizibwa ku embeera y'obudde. Omwanze Bulya Victoria ogibatuusaako. Bwe tutunuulira ekifaananyi kya Ssemugenzi ekikubira ku ssemazinga Africa, kiraga nti waliwo empewo empeweevu ezifuuwa nga ziva mu bibira by'e Congo okudda mu ggwanga lyaffe. Kw'ogatta n'ezo ezifuuwa eziva ku Sseguyanja Buyindi okudda ku ggwanga lyaffe. Kw'ogatta n'obutonde obw'ennyanja Nalubaale y'ensonga lwaki enkuba etandise okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Ku makya mu masekkati tusuubirayo ekire ky'enkuba e Masaka n'e Kampala. Mubende ne Nakasongola tusuubira akasana okwaka nga bakubakubamu. Buvanjuba naye era tusuubirayo ekire ky'enkuba e Jinja ne Tororo. Yo Soroti tusuubira akasana okwaka nga kubakubamu. Bugwanjuba tusuubira akasana okwaka nga bakubakubamu omuli Kabale, Mbarara ne Kasese. Bukiikakkono naye era tusuubira ekire ky'enkuba e Kotido ne Moroto. Wabula Kotido Jinja yo tusuubira akasana okwaka nga kubakubamu. Olweggulo mu masekkati tusuubirayo enkuba okutonnya ne degrees 29 e Nakasongola, Mubende ne Masaka. Yo Kampala tusuubira kubeera ku degrees 28. Buvanjuba naye era tusuubira ekire ky'enkuba ne degrees 29. Mugwanjuba tusuubirayo enkuba okutonnya ne degrees 31 e Kasese, 30 Masindi. Yo Mbarara egenda kubeera ku degrees 30, yo tusuubira akasana okwaka bakubakubamu. Bukiikakkono tusuubirayo enkuba okutonnya ne degrees okuva ku 28 okutuukira ddala ku 29. Ebyebunaayira tusuubirayo enkuba okutonnya e Nairobi ku degrees 23. Yo Dubai tusuubira akasana okwaka bakubakubamu ku degrees 41. Yo Cairo tusuubirayo akasana okwememula ku degrees 39. Ne London tusuubirayo ekire ky'enkuba ku degrees 18. Ebisobodde obatuusaako okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku embeera y'obudde. Sigadde ndi Bulya Victoria, mweraba.